kuzibwa, nkubibwa sifuna kyakulya, nawambibwa kusibwamu amaaso, musajja wayagalidde wakubira. Okuba abakazi mbadde sikimanyi kubanga bwengattagattako mukaali yeni ali ewaka sipiidi kwanyiririra katutwale nti anyirira mpi kuba mweru sipiidi kwanyiririra ng'alaga ng'alabirirwa bulungi kyakubwa abeetibwa bubeetibwa. Naalongo Kitone mukwano gwange bw'owagira omuntu ate toyita we wandikomye. Ffenna tuli bafaani ba Alien Skin naye tuteeka nnyo respect mu famire ye. Oli ssenga wa Alien Skin, lwaki weekulembeza nnyo ng'omukyala waayogera by'ayitamu? Oli wa Luganda lwe wafuuka wa Lujja. Naalongo Kitone, Naalongo Kitone, Alien Skin muleka amalirize ensonga ze ne mukyala we. Toyinza kuŋŋamba nti oyagala nnyo Alien Skin okusinga omukyala eyagenda mu Leeba emirundi egisukka mu gumu. Ate era tolina bwonkakasa nti Alien Skin akwagala nnyo okusinga omukyala oyo abadde asula ku fangoni maama w'abaana be. Sebiseera ebisinga bwe tuba bafaani tumanye wa we tukoma, ate era abantu tubawe obudde bakole ku nsonga zaabwe. Ono maama waffe nga Alien Skin bwali taata waffe, ono anti waffe nga Alien Skin bwali anko waffe, ono mukyala Kibanda nga Alien Skin bwali Kibanda waffe. Baba ina we batakwataganye ng'abantu. Leka kwekulembeza mawulire kulaga nti ono mubi nnyo nga bw'olina solution ng'ono bw'atasobya nnyo oli mukyala we. Naalongo Kitone, ono mukyala Alien Skin amuyinamu abaana bw'aba alina complain nga mawulire mwe yalabye nti lyekkuba eri mutaasa, tusooke tubawo obudde paka nga Alien Skin avuddeyo n'alaga injustice emukoleddwako nti oba mukyala alimba nti oba kino. Ne si kwekulembeza, abakyala bayita mu bintu bingi, bayita mu bintu bingi, omukyala muwe obudde. Oli ssenga wa Alien Skin wafuuka wa Lujja. Naalongo Kitone nja kukutwala ku kyeyokola obwakadaama bw'otamanya kkomo wa woyina kkoma ku bantu na famire z'abantu. Enkya bwe banaddiŋŋana onaagenda mu maka ga Alien Skin n'onywayo amazzi, ye abaana be bakulaba batya nga weereze mu maama waabwe ng'alina obutali bumativu bw'ayitamu? Abantu tubawe obudde. Omusajja bw'aba tannavaayo kugamba nti wano we watali bwenkanya, osinziira otya gy'osinzidde n'olaga amaanyi ago gonna ku mukyala munno. Leero kambeereko ku sayidi ya Bobi Wine, baagala mwewummuzeeko. Banga kiri omaze nga tolinnya ku kibiina. Lwaki mwagala okukozesa abantu? Oyagala kukakasa nsi nti munnoowo Mpuuga talina maanyi gakuyisa mu kalulu, ayagala obwa pulezidenti talina maanyi gakuleeta ku bwa MP, olina kuddayo bulijjo gy'otakiika osabe kakaadi. Baagala wejjanja bakasagazi k'ebyobufuzi owummulye. Olirya n'obutwa kyekikuzunza? Kyekikuzunza? Ebbanga ly'omaze nga tolinnya ku Nuupu, mu nkiiko tobaayo, mu ntegeka za Nuupu tobaayo, kyekikuzunza okunona kaadi? Okyali wa Nuupu. Lwaki munoonya ku bantu entalo? Lwaki munoonya ku bantu entondo? Omwana bwe mba mwamukozesa n'abawa kaadi ne muyitamu ne mutuukiriza ebigendererwa byammwe, lwaki temuwummula? Baagala twakusiima wayimirira ne mukwano gw'Ompuuga, yimirira naye. Naye bino bye mulimu ebyokwerabisa ojustifyinga nti Mpuuga talina n'amaanyi gakuleeta ku bw'MP naye ng'ate ayagala bwa pulezidenti. Kirabika mwakitegedde nti mwatomera. Kubanze nabagamba wano Mpuuga tasobola kusurvivinga watali Bobi Wine, oyo finito. Abo baali baagwa dda mu byobufuzi, Bobi Wine yabazza, twali twabasiibula dda. Basajja ab'obusuuti abo, abeesiba ku Mengo, buli kimu Mengo, ow'ekitiibwa. Abo twali twabagoba. Abo twali twabawa ebisanja ebibamala ne bakolerera famire zaabwe nga twabasiibula. Bobi Wine gwe yatuddiza ekizibu. Kati baagala wummula. Noonya gye bajjanjabira akasagazi k'ebyobufuzi owummule. Oli eno n'eri, mukyala kiggwa ataswala. Nze nali manyi ojja kuyimirira ku muntu wo ng'era wayimirira naye ng'ensi emutwala. Sigala n'Empuuga. Oyagala kutugamba nti ekibiina kya Mpuuga tokiriimu? Oyagala kutugamba nti tokimanyiiko? Omaze ebbanga ki nga tolinnya ku Nuupu? Kyekikuzunzazunza balina kutega n'ettalo. Bannange nammwe munoonyeza amawulire newe gatali. Ati waliwo ayinza okuwa kaadi gwe ku Nuupu?
waliwo ayinza okugikuwa oba munoonya ntondo ku bantu. Wamma ayagala okugenda ebweru okwechapira ku nsimbi mukimanyi wano sikwata ku passport yo n'osigala mu Uganda. Congratulations aba applying Saudi visas zammwe zaakomyewo 15. Tutukirire ku office omaleyo ebisale byo ogende ebweru okole nagambe wafotekamu nga visa ekuli mu ngalo. Kati kano kapya twetaaga bawala na balenzi mugenda kola kata pampu za mafuta. Mugenda kola ku masundiro ga mafuta salary milioni 1.8 bakusuza bakulisa ateranga bakujjanjaba kasente koteekamu nga visa omaze kugikwatako. Interviews zigenda maaso tunoonyeko ku noti 7 mukaganya 17 45 27 oba noti 7 nya noti nkaga 7 26 munya ogenda kuba onfuna buterevu Calvin Kayanja na yeno message mujimpeere baagale manga na masanyalaze ne mugajjako ensi yonna ekabalwa amasanyalaze banange President 7 tuyambe eggwanga liggwawo lwa amasanyalaze. Amasanyalaze gagenda buli lunaku ensi tesobola kuba bweti abantu bakooye lwa amasanyalaze. Simanyi lwaki mwagoba umeme ngate bano be mwabiwa bibalemye abantu bababba mayumba gaabwe. Really abantu bababba mayumba ekiro nemwe ne mujjaka amasanyalaze ekiro mugazaako we mwagalidde. So UDC oba ekitongole ekivunanyizibwa ku masanyalaze mukkirize nti amasanyalaze gabalemeredde era President 7 yatuyambe tukomyewo umeme eggwanga lyonna likaaba amasanyalaze tegabeerako. Kati gagano bagajjeko ekiro ababbi batemula abantu mayumba gaabwe amaduka g'abantu bagabba ekiro ninga ku myaka 40 Really lwaki Uganda tukyakaaba amasanyalaze ne mugajjeko ku macha ne mugajjako olweggulo mbutuli mu kukola mwebyammwe bye mukola emyaka 4 tebiggwa. Uganda yonna ekaabalwa amasanyalaze oba ebintu bibalemeredde mwogera amazima tukomyewo umeme kwa twali tuvuma umeme naye ate it's now worse. Kibi nnyo kati kyengera yonna tewakyali masanyalaze nateete tewali busega tewali. So tusaba Minister Honorable Nankabirwa abantu bakaaba ku masanyalaze g'abantu bagabba ekiro amaduuka g'abantu bagamenya mulekerawo okuggyako amasanyalaze ekiro. Ababbe bangi obutemu bungi eggwanga ligenda mu kalulu naye amasanyalaze gafuuse ekizibu era byebintu ebimu ebigenda okukosa President 7 mu kalulu. Tufune ekitongole ekyokubiri bweba UDC tesobola kuhandolinga amasanyalaze tufune ekitongole ekyokubiri